ya kirasi fenna tuyingire bannamukutu sawa ya kirasi bannange tugende mu kirasi tugende mu kirasi bane tusomeze ngenze kutuula bannange obutebe sawa ya kirasi obaje bali bannaye naye kati nze olutukanga ntandikirawo ensonga twatudde dda Jajja twakulinze dda mwatudde dda Jajja. Obubonero bwa Kiwanuka asobola okukulumya omutwe ng'ate eno owulira gwokya, omutwe gwokya. Oluusi abamu asobola n'okufuna amazzi n'abeera ng'aguteekamu amazzi. Omutwe oguluma nga guva mu bbanja erya Kiwanuka oyinza okuwulira ng'ennyondo mu mutwe ezikkomererwa. Kyokka tetulina omutwe ogusimbira mu liiso erimu nga gukuluma naye nga gukulumira mu liiso, ogwo omutwe gwa muzimu. Muzimu gwe guba gukubanja. Kiwanuka akuba amasannyalaze mu mubiri, kyokka n'omuzimu gukuba amasannyalaze. Enjawulo okwawula Kiwanuka, osobola okusanyalalako olugalo lumu, awo n'omanya nti akubanja empeta ye. Osobola okulumwa mu kisekeseke ky'ekibatu n'omukono, baba bakubanja akakomo ka lubaale. Osobola okubeera ng'osanyalala omukono. Okusanyalala omukono, Kiwanuka bakubanja akakomo ke. Waliwo okusanyalala amagulu okutuukira ddala eno mu bisambi waggulu, magulu gombi agakusanyalala, Kiwanuka bakubanja. Kyokka waliwo okusanyalala kw'emizimu. Okusanyalala kw'emizimu osobola okuzuukuka nga oli mukko akabonero kukukalambala naye ng'osanyaladde, ng'owulira amagulu gakalambadde, ogwo guba muzimu. Osobola okutuula wansi n'ogenda okuvaawo ng'okalambadde era ng'owulira amasannyalaze. Oluvannyuma lw'okutuula wansi, abamu ne babagamba nti tolina musaayi. Kituufu, bw'oba tolina musaayi osobola okutuula wansi okugulu ng'okutuulidde n'osanyalala. naye waliwo okusanyalala okw'emizimu. Okusanyalala okw'emizimu kwe kuva wansi w'obadde otuulidde ng'osanyaladde, olusituka osannyalaze ago ne gagenda, okuzuukuka nga amagulu gakalambaliddeyo oba engalo, ogwo muzimu. Kiwanuka waba akuluma ofuna olubabu mu magulu. Kiwanuka waba akuluma ofuna olubabu mu lubuto oba mu mubiri. Okubobbebwa ng'omutwe ogutatadde. Akati omwami ono yeddiranga ye, alina ekirooto ekigamba nti yaloose ali waka mu kyalo we babazaala. Ewaka we babazaala yagenza okulya kino nga kibwatuka lumu. Bukyabwatuse ne kivamu omuliro nga mungi n'ekikka nga kingi. Yagenza okulaba ewaka nga waliwo abaana, kyokka mwami gwe ogambye nti wabadde ne muganda wo Senfuka, n'ogamba Senfuka nti tuggyewo abaana bano, Senfuka nga takufaako. Omuliro wakati mu kwaka wazzeewo ekimotoka ekizikiza omuliro era ne weewuunya nnyo. Akati ekirooto kino kya Kiwanuka. Kiwanuka ababanja, ensonga gy'ababanja y'abaana balongo. Ewammwe gye babazaala mulina abalongo b'omu kika ababanja, era ng'abalongo abo bakkira mu katuntundu aka Kiwanuka, era ng'abalongo abo ba busungu, ba muliro. Ssebo ggwe aloose ekirooto kino yeddira engeye muzzukulu wa Kasujja e Busujja, abaana bano bandikuzaalira akabasa
balangiridde olutalo Ssinziggu. Olutalo luno be bantu abamu bootera okulaba bizinensi zaabwe zikwata omuliro, oba ne mbeera ewaka omwana n'akwata akataala ka ttadooba oba kkando n'akeerabira ewantu. Amawulire ge muwulira bulijjo nti abaana baasirikkidde mu nnyumba baabaddemu bokka nnyabwe ng'aliko waalaze oba kitaabwe, oba omuliro guno gusobola okukwata ekiyungu n'olaba nga gusaasaanidde ebitundu byonna oba emirimu. Abaana bagenda kukola ekyentiisa omuli okusaanyaawo ebimu ku bibyo mu busungu. Abaana bano ba muliro. Abaana bano batumwa Jjajjaawo Kiwanuka. Abaana bano ba kika. Wagambye Ssenfuka nti gira tuggyewo abaana bano. Ssenfuka atudde mu kituntundu kyange ye era nga oyo kabaka yakukuba omweso. Mujje abalongo mu mbeera gye balimu etali nnungi, abalongo b'ekika kyammwe mubanjibwa okuyita abaana ne mubasiba ne mubawunda ne mubateeka we bateekeddwa okuteekebwa. Era ng'omukolo gwo gw'abaana mu kiseera kino gukutte wansi ne waggulu. Omanya ddi Lubaale nti kati ayogedde? Omanya ddi Lubaale nti oteekeddwa okukola kyakugambye ekitakulaguddwa? Guno nno gubadde mweso okuviira ddala mu Jjajjaawo, ng'ekibavunaanya kati oba kyewandigambye nti ekyandibadde kiteekebwa mu nkola mu budde buno kwe kuteekerateekera abaana abalongo mu bwangu ddala. Kubanga ogambye Ssenfuka nti tubaggyewo tubatwale oba tubadduseewo, kyekyokka ekijja okukuyambako okuzikiriza omuliro kye kimotoka ky'olabye. Ekimotoka kikakata ku ggwe gw'olina okuzikiriza omuliro. Ewatali ekyo omuliro ogwo guyinza okukuggukiramu. Mujje abalongo ebweru mu budde obutali wala mu bwangu. Abalongo b'ekika baba banja okwewala olutalo olugenda okutuukawo mu bulamu bwo. Muteeketeeke omukolo okusiba abaana oba okubayita mubasibe mu bawunde mubateeke mu bibbo byabwe amangu ddala. Lwe lutalo olulangiriddwa. Ekikka n'omuliro lwe lutalo olulangiriddwa. Okujja abaana awaka w'obadde gye bakuzaala kwe kuyita abalongo b'ekika kyo. Oyo Kiwanuka y'abanja era Kiwanuka yakukubya omweso era Kiwanuka akulabudde. Leka kwejjusa. Singa wanaabaawo embeera yonna etuukawo ey'enjawulo mu ngeri yonna gye naaba esazeewo okugiramu, oba eyitidde mu kiki oba eyitidde mu kiki, ojjukiranga ekirooto kino. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.